Twatukomawo nga tibo bagenda. Motoka emu kuzaali bava okuyimba waliwo yabadde mu banduga n'abalala byadde nabo naye nga ne bamugema eyaffe esoose nejja ng'erinda tubako mabega tugirese miles ndowooza nga 3. Twasoose ne basanga nga bantu bannaffe bagenda obayita essanga batuyitako bantu bagenda ebatuyiseeko era twabogeddeko kati sibalimba nti ebibbo naye nga badduka nnyo tugimanyi. Wayiseewo dakiika nga 10 nga tebalina ate kusanga bannaffe betwalese abadde batuvako obadde ndugga ne banna abalala ne bamikisa eŋŋendo ndowooza wakati abo bafunidde akabenje nga tunatuuka Semuto kuba show yabadde Semuto kati wakati wa Kirolo ne Semuto gwamanyi ku luguudo olwo wabadde akabenje akwali omugogo bwe kyabadde. Kyatuyambye nnyo nti bati banayitawo babasanze bakagwako ndowooza akabenje ako tonnabawona muntu yakuŋŋaanye okujja kubalaba ne basooka babeekengera abayita babbi oluvannyuma balenga oli motoka eyeesimbye wansi ya amu ne bagamba tetuyimirira kaba tuyimirire ogenda okubatuukako nga bantu be bamanyi banyuluddwa ddala mu mazzi nga babuliddemu. Essaawa zaadde kabenje kale kakadde wakati essaawa 6:07 kuba abantu batuseewo ssaawa 9 emulago ssaawa 9 bwe kityo bwe kyabadde tubaleeta ababiri bafiiridde wano omu tetwategedde nti oba oli abadde nabo tukitegedde ku makya nga yasigadde wansi w'emmotoka nga baseeko mu mazzi gye yafiiridde. Abantu abafudde abadde bamanyiiko amanya mbadde mbamanyi kwafuddeko Lady Grace basinga bamukazaako Layira omuwala yayimba ndayira amazima ga Katonda omukyalo oyo yafudde. Waliwo akalenzi akalala so kabanye wa Paulo Kafero omugenzi nga kakyali kato Kasaidi Kabuye kali kakuba gita nako kamu kubafiiridde wano n'omulala abadde kojja walimpa yabadde avuga yafiiridde sayidi eno. Bali ku bitanda kadde katulina walimpa yamenyese bubi nnyo okugulu kuno okwa sayidi eya kkono bamenyekedde mu kisambi n'amagumba ne gafuluma kitwase okufuna gye bugenza okuzibira ng'ate n'okuzimba azimbye mu kifuba ne fesimula nga ezimbye wetwogerera kati yabulijinzeko ekitonotono wansi eno newaggulu teyabulijinze era wetwogerera kati ali mu theatre bagenza kulongosebwa amagulu bamuseemu ekyuma n'ebirala. Kwabaddeko omulenzi omulala Rwagafaayo abamu bamumanyi ne muganda we abona bayisibwa bubi omu yayabisa akataago era naye ali mu kujjanjabibwa mbeera si nnungi n'akatono. Rwagafaayo naye azimbye mu kifuba naye ye kalekaleko.